kubaleno, kubaleno. Mugendo kuita kwa wano, atenga bazeyo mubujama. Waluo ensi ezitulinanye wano. Nga nabo bantunga fe wano mu Uganda. Na yengo utuka munsi yabwe, no tunuro obuyonjo, kale wewunye. Waluo nabavu kulia wano kati. Mwona vi. Tuba wade vyo kulia mobilide, ebinaka mbitadewa. Mubisudde wansi, mubisudde wansi, mdaba obugundi obuvera, mdaba bichi yonabili wansi. Kakati echo chechira ganti tetuliba yonjo, echo chinewa kuyingira mumitima jafwe munda, chiri kunguru. Rwanda toinza kusanga wade akantu ngako, wade kando toinza kalaba ye Rwanda. Niepo bakola batya. Emyezi egiyise mabega nyitwalo mbigo ekirwadde ekya kolera nga ensibuko yaakyo yonna yava kubeera nti nti abantu bakozesa kabuyonjo tebalina kabuyonjo kabuyonjo kiriwa mu myala gino eno n'abantu beeyambira mu kubeera ne basuulamu tubadde musoma awo nga tuwayisinganya ebirowoozo n'okusomesa bannakitundu kyongeri kiri bayinza okubeera nti bayimusaamu embeera yaabwe y'obulamu nga beekuuma nga buyonjo. Pulezidenti akwata ssente mu kubeera n'agaba biliyoni ta. Nagaba bilioni satu. Omuntu ne bwona muwa bilioni ngenti agenda kufa. Ebyobulamu bibi nnyo. Ebyobulamu bitandikira kasasiro. Akwata bilioni tano. Zagaba obugabi nga amansa. Ajje akule ebimotoka ebiyola kasasiro mu Kampala. Obwakabaka bubaka.